Wakati mukukuza unaku lwa abakyala nga twesigama ku mulamu ogw'okuvumbula teknolojia okusobola okuleetawo obwenkanya wakati w'abaami n'abakyala. Mukyala Lydia Mwesigwa y'omu ku abo abakyala abeetabye mu kuyiiya ebyo n'okukozesa teknolojia era ng'ono yatandikawo n'ekkolero erya Misha Steel erisangibwa e Busega nga lino likola ebintu eby'enjawulo ebyeyambisibwa mu kuzimba omuli emitayimbwa, sengenge, obutimba bw'engalama n'ebirala. Kole rolinu, ebitundu chenda mbitana bakole na mbachara, ngonu, echigendele rache, kukulaba nga bachara na bobe njigira buterevu mkuyia, nga abami. Mwadministration, ba contributing nga obutundu tundu chenda mbutano kuchikumi. Motuka mu production, ba contributing nga ebitundu tundu ana kuchikumi. Mchara lidi ya kubiliza bachara bono kubaba kozo obutefebi urokuba bachara. Nga jino cheba yambako, okusobola okwetandikira we milimu jawe. Kala avano mumesha, nga solo okugula ogala, solo kolo omulimu gwonna kuwanga fetuli action women. Tuchikola ne tuchituka ko, tetwefebi ya ntikuwanga tuli bachara. Abachara, tuino okukola, tube encouraging zokulaba anti. Abakyala basobola okulwaninga amakampani. Mu ngeri y'emono yeebazizwa omukulembeze w'eggwanga olw'enteekateeka ez'enjawulo zaalese mu ggwanga nga zino tezisosola abakyala n'abaami omuli ez'emyoga nga muno abakyala bangi baziganyiddwamu nga n'abamu ku bakyala baweereddwa ebifo eby'amaanyi naddala mu by'obufuzi. Ayo enteekateeka zituyambye ne tuyimirira ng'abakyala, twegomba abakyala nga bakadaaga ne honorable kadaaga ne twegomba abakyala honorable nabanja. Honorable Janet, that we was His Excellency President Museveni. After they're celebrating on Nakuraba Chala, Ayagada Abachala, Habatade mu positions, Prime Minister, Muchala, Vice President, Muchala, Katia Kurida Revenue, Yariko Muchala, Natugamba, yes, we can do it. If that lady can do it, enough it's all over. Katine Nemungudo. So, twebaza. Nti government egenze etuteeka mu position ez'obufuzi ate abakyala beesigwa mu mirimu gyabwe. Wabula ono asabye abakyala naddala abasigala ewaka okuba abayiiya okusobola okuyimirizaawo amaka gaabwe olw'ensonga nti naye yatandikira mu busuubuzi era wano wasabidde abakyala obutanyooma mirimu n'okuba abeesigwa mu buli kye bakola n'okuba n'emikwano egibazimba. Omukyala oyo ali ewaka muwa amagezi. Nze nagamba abantu nina anode sina mulimu nandiyozeza engoye za neighbor. Mukyala beera mu malirivu. Bela nembavu. Bakyala mwefubeko fete twatandika nga bwe tuli. Twatandika tuli na mu trading naye olwaleero mesha efuse y'amaanyi twenyumirizeemu ffe ng'abakyala nti tusobola okukola amagezi tugayina. Tulina okuba abeesigwa emikwano okubeera omwesigwa mu ssente za banno. Mukyala Lydia y'omu ku bakyala abawangudde engule ez'enjawulo omuli eya Best Woman Exhibitor mu mwaka gwa 2018 ne 2019 Woman Entrepreneur of the Year mu mwaka gwa 2022 CBS Powesa Best Exhibitor mu mwaka gwa 2022 Best Woman with Prime Minister mu mwaka gwa 2022 n'endala nnyingi. Best Exhibitor Woman Exhibitor 2018 His Excellency the President of Uganda yakituwa ne tuddamu ne tukifuna 2019 era His Excellency the President of Uganda n'akituwa Honorable Nabanja Robina era n'akituwongera Best Woman Exhibitor ne tufuna ekirala echa Best Woman Entrepreneur of the Year echa 2022 ne tunywa akendo mbakyala bonna mu Uganda Baba Powesa. Ng'oggyako okuwangula engule ono atuula ku bitebe eby'enjawulo olw'okuba mumalirivu mu mulimu gwe nga bw'annyonnyola. Ku Uganda Manufacturers Association as a board member, I'm a member of Private Sector Foundation, ndi member mu kitongole ekitwala abakyala aba entrepreneurs. Gavumenti okulaba nga ku nnaku nga luno olw'abakyala akozesa nnyo abakyala naddala mu bifo eby'obukulembeze. Tugisaba His Excellency Yoli President Museveni, mu lunaku lwaffe nga olwetukuza olwaleero lw'abakyala asindikeyo more women mu sectors eza gavumenti akukola n'okusingawo. Shamimu Najingo, Jessica Nakavuma, Radio TV, Amasukuru.